gena maso nokuba katuliziganya mujebale je mukwasaganya nakulagulo a egenga nulira bekali yawe de wakati wabana NRM ababiri okuli mwesigo lukutana minister nomuchala nawo mekabasharia bana abo kitundu cheri erusheni e banono bali bajele bavuganya ku kamyufu ka NRM mubize bitu ono bila kamyufu akamyufu kano akatabula abantu ba rusheni e akamyufu kano kali kamtawana nyonga bochulia wakati omuchala nawo mekabasharia nomukulu mwesigo lukutana akagwera mu ndolito akamyufu kano katu kokuleta ebiyunyo to an extent eyali okutana okulanaga nabo abizi ba bomukyala nawo mekabasharia ne batukola okubanga lukutana yakwatibwa olwokubanga yagezaako okukuba amasasi mu bawagizi ba nawo mekabasharia era bwati lukutana yatwalibwa mu kkomera mu abimanya n'avunaanibwa emisango musanvu ne bamukolodo enyuma yateebwa ku bbeeyi n'abanga akwasaganya emirimu gye awoza ava bweru. Okubala obulumu kuno of course chairman wa NRM President Museveni yalagira okunoonyereza okuli thara kukolebwa investigations mu Rushenyi at the same time ne Tango Doyi n'abanga alina okuteekamu engatto zaatuukeyo e Rushenyi alabe ekiddala ekyawaba bembeere yatabukeetya oluvannyuma lwa byonna okuggwa akala akamanyikiddwa nga Nyakahiika ke kaleeta obuzibu finally biraga ebyavuddeyo Tango Doyi bye yalangidde olunaku lw'eggulo biraga nti omukulu Mwesigwa Rukutana ye yawangudde ne bamukwadde okubala okwasooka kwalaga nti omukyala nawo mekabasharia ye yali awangudde okulonda kuno naye ate this time around ekibalo kyakyuseemu ekiraga nti Mwesigwa Rukutana yalina akalulu kano yakalidde abantu 2,513 be bamulonze Rukutana kati ate nawo menabanga yafunye 2,509 enjawulo ya bululu 20 votes only zezaalese enjawulo era nga zino kigambibwa tezabadde sorted out okuva mu kaalo akamanyikiddwa nga Nyakahiika ewaava obuzibu akaalo kano kali kalemesezza okulangirira omuwanguzi but finally balaga nti margin ya 20 votes yasobodde okuba nga eyawula ababiri bano Mwesigwa Rukutana zaako ne nawo mekabasharia era bwati omukyala Naume yoolwa bitegedde n'agamba ekigambo kimu nti si mumativu kyekisooka ekyokuyaga meti yagenda kulonda abantu b'omu Rushenyi balabe ekiddako petition yagiteekayo dda eraga nti si mumativu n'ebyaliwo era agamba nti yagenda kufaafagana na mukulu Rukutana kitegeeza ki nti waliwo possibility y'okujanga independent oba kitegeera asobola okujanga independent oba teri amugaana awe tuli katubirinde gye binaggwera naye nga bo enkambi eya Mwesigwa Rukutana bo basanyufu n'ebyavudde mu kulonda of course omuwanguzi naba musanyufu this society ya kabasharira ibo bagamba wano waliwo okukwata mu kalulu kano na kati bakkiriza nti kituufu of course NRM situli yeteekateekera okulonda kweyesa embabule emawogola yiba emawogola north yeeyo evaamu omukulu Sodo omutwe wa President Museveni saako ne n'oli omuwala Shakitis Musherere ye muwala wa kuteesa bali mu kuvuganya nabo ku kyobwa kamyufu ali akwata flag ya NRM mu kitundu ekyo abano baali maganda oluvannyuma lw'entalo ezaaliwo ebizibuenti mwazimanya mukyala Shakitis n'atuuka n'okuba ng'agaana okulonda okubeerawo owekitayagala okuveemu ne bakusazaamu olwa tense eyakwerekeramu bwe kutuba ogulizi wa Somalia.